Emyaka 10 egiyise, Obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Bukedde TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye era oyiga ensibuko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo mu mboozi gye tutuumye Ogugwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige. Mu Buganda tulina ebivuga eby'enjawulo era nga bino n'okutuusa olwaleero bikozesebwa ku mikolo egy'enjawulo okuwummuza abantu ebirowoozo. Nero katunulire ku kivuga ekiyitibwa engalabi. Engalabi kivuga kikulu. Kye kivuga ekikubwa wamu n'engoma. Olw'ensonga kyeyambisibwa ku mikolo mingi. Kikozesebwa ng'okwab'ennyimbe. Engalabi enganda erina okubaako ennyiriro, erina okubaako ekikuzi, erina okubaako ekiwato n'omutwe. Ebifo ebyakukuuka okulajja engalabi wano mu Buganda mawukota. Kuva ddanga ekivuga kino kya kitiibwa olw'engeri gye kyawundibwamu era nga kimaze emyaka egisoba mu 200 beddo. Yo zonna gamino guno gwakuwali mu Buganda gwakwaba kasuunya engali zatali kukozesebwa. Yate soba nga wajifunye na yo Muganda chikakataka okuba n'engalabi ewaka. Mumbulibwa abataka abamu kubo olw'ekika eky'empologoma. Olw'ensonga ekozesebwa mu mizizo gya Buganda. Engalabi eno bagituuma amannya ag'enjawulo ng'abamu bagiyita musekera nnyuma olw'ensonga nti eddoboozi lyayo liwulirira mabega. Ntwali ewala peke peke paka. Eggololi lye tusala mu mutwe ogwo lye likola eddoboozi. Eddoboozi ly'engalabi livugira mabega. Oyinza ogiyita omusekera nnyuma. Ewali ekinsiri kyayo eyo era ogikuba omuka gwayo oyita muki mabega bweti. Waliwo ze bayita eza nakalere. Eddoboozi yaawe ogikuba eno ku mutwe ate eddoboozi lifulumira mabega. Engalabi kuva dda ng'ekozesebwa ku mikolo ng'okwab'ennyimbe ku mbaga mu kwanjula n'emirala. Ebivuga byonna byonna engalabi Kabaka bwe baba wano amaloboozi bagamba tunaagenda mu ngalabi. Engalabi ezo zaakozesebwanga zikubisibwa mu bika. Kale nno kyabanga kya nsonyi omusajja Omuganda okweyazika engalabi. Wowe oyagala egende ewala oyinza okubalaka kaba engalabi akati wowe oyagala okukola gono engalo ziryo zisimba. Engalabi erina engeri gy'evugamu gwe wamma awuliriza n'onyumirwa so nga n'agikuba alina engeri gy'aginyumirwamu olw'eddoboozi eriba ligivaamu. Nga bwe nakutegeeza ssabbiiti ewedde nti abakyala tebabajja kintu kyonna ne ku ngalabi bwe gwabanga. Engalabi ogw'okuba eggono bw'oti. Eddoboozi eriveemu singa ogibuutukira bw'oti wansi eddoboozi lijja kukola ki? Yekyali erabika. Engalabi ekolebwa mu bintu eby'enjawulo ebaggibwa bubaggibwa ne bagiwummulamu ekituli olwo waggulu waayo ne bagireegako eddiba ly'enswaswa. Tulegesa eddiba ery'enswaswa. Obutibwa bwanzo ongola nkiniteekamu kitwa magwanyuma okuleegako eriki eddiba n'ogissaamu ekituli kibako olukoba kiba olukoba ne lumala ennaku nnya nga bikyaliko ne likwata bulungi n'ogibajja kukola omulukwa gw'engalabi oba omulugwa naye omukiku gikuuma obulungi togissaako muliro n'ogisala eggono. Ye Fredda twakozesanga mbajjo naye mbajjo eyo ng'etwala ebiseera bingi enswaswa eno. Era abaliwo bagerera abaganda bwe bagambira nti Yesu asetayanula yeerege engalabi
abaana kufuwe Buganda edda omukyati yakubanga ngalabi era nga tagibajja okujjako omwana ate natuka ku musali ya bukyala Abaganda tulina n'olugero olugamba nti ekikaddi y'engalabi kulwa okuyisa mwenge amakulu mu kino gali nti bajjajjaffe baagikubanga nnyo mu kiseera eky'okwesiwa amagengere waliwo bagambira nti ekiwumbi engalabi utagikuba mwe oba mwenge kubula kiteekwa okuba mutendekebwa kubanga toyinza kuba papapa nga tumanyi kukisaamu ki gono olina okubanga eyina eggono olina okulaba nti nnyombe ewuuna oyinza okyogeza kyonna kyoyagala webanga bakutendese okubajja engalabi nakwo abaana bakuyigiranga ku bazadde baabwe era ng'okugibajja kwetaagisaamu obugumiikiriza gwafuukira ddala mulimu yeetaaga obwegendereza yeetaagamu amagezi kuba waliwo ebimu otabisaako era tevuganga ngalabi kati okugeza bw'otagisala ggono Ogugwa teguba muka bulirwa Sunday mugatale ikonfufu tuloyige